Enkolesa nnyo mbulangu wa bakama baffe era nga nkujjukiza nti tukyali ku programu Omuntu w'abantu ne Honorable Minister Bamulangaki Ssempijja. Honorable, bwe tujjidde e Masaka tusanze bagaddewo wonna saawa bbiri ng'abantu tebannazuukuka. Masaka tawuni ekyalimu otulo tungi. Tulina okukola ennyo okukyusa embeera eyo. Tawuni yaffe terimu makolero. Amakolero gakyusa abantu. Nebakeera, abamu baba bakola kiro, abamu bakola misana. Kati abo abakeera okukola baguzaawo tawuni mangu, banywa caayi ow'okumakya. Terimu bintu bingi. Nkugamba Masaka tawuni beggulirawo saawa ssatu nnya. Terimu bintu bingi biva mu byalo ebiriraanye. Kaakati ekyo kye kimu ku bireeta kubanga abantu abasuze nga batikka loole, abantu abasuze mu factories bandi badde bakeera kulya kyankya, bakeera kunywa caayi, bakeera wabeerawo activities eziguzaawo abantu. Kati Masaka ekituufu kyekyo nti tewali mirimu minene egiva mu byalo oba egikolebwa mu kitundu ng'amakolero okuba nti tawuni ng'eyo oba oluusi ezimu ti zikeesa kati ng'eyo yange yerukaya oba nga tawuni yerukaya wano ekeesa kubanga bano abatambula ku luguudo olunene basula batambula basula bayimirira basula bagula ebintu mu maduuka kubanga bayitawo kiro nnyo. Kugamba bo neebeera nga tawuni eri bize. Tawuni neebeera bize. Kabaka yavaayo n'agamba betting mu Kalungu, Masaka, abantu bakyakuba betting. Betting mwali mungi mu Masaka ne mu Kalungu muno. Edda ebigambo bya Kabaka byali nga bwakyogera kiba teeka. Emirembe gye tuyiseemu gibadde egy'ebizibu, gibaddemu entalo, gibaddemu abaana abakula bokka, abaana tuba tutte mbisulo nga bato, nga nange mwendi mbadde nkikola era nakikola nakati ndoza nkyakikola. Tibafunye nnyo kugunjulibwa kwa mukono gwa kyuma ogw'omuzadde. Ate n'abaana abatagenze nnyo mbisulo nabo bwe balaba embeera endala yonna etuguddemu, embeera ezituguddemu zirimu TV ez'ebweru oba si TV zokka n'ezo videos n'ezo films eziva ebweru zitendese kinene nnyo okulaba nti abantu abavubuka bakuze balaba ebintu ebyo, ebirala bibayigiriza mawaggali, ebirala bibayigiriza kufuuka bakiwagi, buli omu kukola kyayagala. Ebyo nabo bigatta ebisulo okubanga abazadde tebaba nnyo n'abaana, tetuba n'abaana. Ensi we tukyukidde wano ebintu bitandika okubanga ebitereera. Otuviiridde mu ntalo, twali mu ntalo byali birala. Abantu nga bali mu kutya obukulu bw'omuzadde twali ngawo obanga omwana naye awulira waliwo bano bwe bayita ku kyalo bano beekweka abazadde. Kati ebyo embeera y'ekika ekyo yaleeta abaana ku kutya nnyo bazadde. Honorable Minister, olowooza mu bisulo eno abaana kubanga babeera n'abazadde abasomesa nga naye mu kiseera kino be bazadde baabwe. Abasomesa balina obudde. Abasomesa tebalina budde. Osanga omusomesa bw'aba asomesa wano ataddukana ebbira n'agenda asomesa awalala. Masomero matono nnyo omusomesa abeera ku mwana n'amwemalirako. Ate kati jjukira nti amasomero ga ekisookera ddala ga bya busuubuzi bateekwa okuba n'abaana bangi nnyo asobole okuweza amagoba. Abaana 1300 ono babeerako otya?
tosobola bakwasagana. Honorable kankuzeeyo mu bulamu bwaffe. Obubwo ddala omuntu agambe nti Honorable Minister Bamulangaki Ssempijja yaani. Muli Evira Maria mwavaayo mutya? Nali siriiwo. Jajja ali Evira Maria. Avaayo atya okudda ate wanerukayo. Bamusasudde ku ssente aguze ebutende. Wakati awo waliwo ematanga abayitawo obutende. N'agula ebifo bya mirundi ng'ebiri ebutende awo. Naye waayitawo akabanga ate bannaddiini ne baagalawo we yagula. Ne baagalawo n'abaguzaawo kati wali ekigo ky'ebutende. N'asigazaawo ettaka mukaalu ke baitaka abasinda. Kakati bwoba mugulako wali ku ebutende obatadde ekigo ye n'alowooza nti eruka yewasinga okutuukira abantu baayagala okutajetinga nga makanika kati kwe kudda eruka yawano. Kakati bwadda eruka yawano of course yazaala nga bwe nkudde awo yali makati awo waberere ebutende yawasa era n'addayo eri ekisubi mu baganda be bamufunira omukyala ebyedda ebyokuwasa byali bizibuzibu. Omukyala bamu baŋŋamba nti omukyala bamu oba kitaawe oba muganda we mukulu we asobola okugenda wava omukyala n'amalayo omwezi nga beetegereza famire n'ekitabo kyali n'awasa jajjanga omukazi ne bazaala abaana abo bangi ne bakuzaako babiri kakati oluvannyuma bakitange basomye omukulu agenze ekitovu agenze ekisubi ono wange omuto bw'amalako ebiseera ekyo kyalinga kya mukaaga n'agamba kitaawe njala kuyiga wa makanika nga ggwe kwekumuyigiriza n'abeera awo era n'amuwasiza omukyala maama wange gwojja okulaba gwe tuwa taata wange n'amuwasa ekyamuliibwa eyo erwannume we nafumbirwa mu maka nawangaalamu emyaka etaano nga sizadde Katonda n'ampa omwana nnyo yampa nnyo sizaala wange nga njagala nnyo ate nenziza omusango nenzaala omwana mulenzi nga yaabala nti ninga yayogera ne Katonda nti ono ye musikaawo. Obono bwe bulamu bwa jajja kyetwebuuza gwe obulamu bwo wabutambuza otya taata ne maama bali wano ate ne jajja ali wano kaakati wasinga kubeera weno walyangayo ekyemisana eri n'olyangayo ekyaggulo ekyewuunyisa nabeera wangi nga bw'owulidde nti ye maama yali azadde baganda bange taata abasatu okubazaala oluvannyuma yabazaala oluvannyuma nnyo bato naye ebiseera ebyo twabeera ne maama nange ne mwannyinaze kaakati ate taata wange omukulu ye n'azaala abaana bangi abamu bansinga obukulu bansingira ddala taata wange omukulu oyo ye yabeera ennyo mu bintu bya jajja. Jajja yali nga bw'otegedde mu makanika ate eno yali mulimi wa mwanyi nga musuubuzi wa mwanyi musuubuzi wa pamba era sitoowa twazirina wano kakati taata wange omukulu yabeeranga musuubuzi obwo bw'emwanyi bwa pamba ono wange anzaala abeera mu galagi eri ne kitaawe kakati ne ntandika okusoma kati nga nkyali muto mwanyina wa jajjange yantwalako waliwo mwanyina wa jajja yalinga abeera eyo goli bayitayo kammengo bwe muyiseeyo n'antwala nembeerako eyo gye nasomera infant enamma mwasomanga bebi ng'ebiriwo ennaku zino nga bagiyita infant nagisomako era kyenzijjukiramu nali mpandiikisa kkono olwo infant eyo yali ya myaka emeka esatu ebiri nga tulina bakulu myaka ng'etaano mukaaga emyaka ng'etaano mukaaga baalagiranga omwana ndoozi okutandika piwano nga awezeza emyaka musanvu naye nze ndoooza ne ntandikira eyo
nolicho nzijukira nali ntandise kuwandisa kono bagala nya abantu endaku zino abebulayo omuntu awandisa kono nayenze minstress obutwa bayitanga ba teacher baf nankuba omukono guno nanga awandikisa guno nochusa paka nakati nochusa kati kyenzijukira yo mu infant yeyo olongo ovuddeyo ngali bwenvayo ne bantandise okusoma wano essomero eryali okumpi eddene lyali bukulula mailo ttaano okuva wano eriri okumpi na wano lyali bukulula wagendanga yote wakati ne basalawo ne bagamba tajja kutuuka wala newaliwo akasomero nga kaliko ebibiina nga bisatu bina nga kali awo wakati ebajja mailo bbiri n'ekitundu okuva wano we bantwala essomero eri baayitanga lya Haji Suleiman. Haji Suleiman, Suleiman nga balyogera. Okay, kiri Suleiman naye nga bakiyita Haji Suleiman. Nga kati we natandikira P1. Bwe nagimalaako ne balaba nga amaanyi gawezeemu, P2 ne ndyoka ngenda ebukulula. Nga kati ne nsoma P2 ebukulula, P3, P4. Nga kati awo P4. Honorable. Bwe wali mu P2 wali otambula okuva eno paka bukulula. Bukulula mailo tano. Mailo tano. Honorable, soko olindeko ze mailo kumi olinako. Ee nyabu. Awo wenyini wetugenda okutandikira tovaako program omuntu w'abantu.